timu yesaza kochi ye mu kutimu munana ezibadde mu nsiko olwaleero mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno. Timu eno ebadde ettunkane kyaggwe era yebadde ekyazizza omupiira guno ku kisaawe ekya St James SS ekyotera. Omupiira guno ogujumbiddwa abantu guwedde maliri nga tewali alengedde katimba ka munne. Tewabadde bangu kyabasanange sibadde nyangu wabadde ku mpiira osuubira ebintu nga bisatu abibiri okugobwa okuwangula okukola amaliri nfunye amaliri ge nkoze mubadde free and fair wadde sigenze na sanyu mbadde njagala wiini naye emwe kira zero katugende n'ekyo. Guno gwe mpiira gwa kkooki ogwokubiri mu mpaka ez'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno ng'ogwasooka yakubwa Buddu golo bbiri ku bwereere ng'omupiira guno gwazanyibwa Masaka. Ate omupiira omulala oguzannyiddwa olwaleero gubadde wakati wa Mawokota ng'ekyazizza Gomba ku kisaawe ekyabuwa Masaza Grounds. Guno eddakiika ekyenda zigenze okuggwaayo nga bannyinimu abamawokota be baguwangudde golemu ku bwereere eteebeddwa Calvin Peter Emayo. Guno gwe mpiira gwa Mawokota ogwokubiri gwewangudde mu mpaka ez'omwaka guno ng'ogwasooka yakuba Busiro golo 3-1 mu mupiira ogwagulawo empaka zino nga gwazanyibwa ku kisaawe ekya Mutesa 2 Memorial Stadium ewankulukuku. Wangu zinfunye bwakubiri naye ebintu si byangu nga bwe mulaba nti wewangula match weyisaako emikono mu maaso naye problem gye nfunye leero nti ekisaawe kyange tekibadde kirungi nirasambye bulungi. Ate omupiira ogwokusatu oguzanyiddwa olwaleero gubadde wakati wa Bugerere ng'ekyazizza Bulemeezi ku kisaawe ekya Ntenjeru Saza Grounds. Guno gugenze okukomekkerezebwa nga guwedde maliri gole emu ku emu. Ate omupiira ogwokuna gubadde wakati wa Buweekula ng'ekyazizza Buddu ku kisaawe ekya St Peter's Technical. Guno gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu ababuwekula balumye n'ogwengulu okuguwangula golemu ku bwereere. Tusambye ttiimu emu ku zisinga amaanyi mu mpaka zino oba tuliwako oba tulikwawe tubadde tusamba Buddu so tuganya okwayisa emikisa mingi naye gwe tukozesezaako gutwadde ogwolerwa kusatu. Guno gwe mpiira gwa Buweekula ogwokubiri gwewangudde mu mpaka ez'omwaka guno ng'ogwasooka yalumba Kyaddondo omwayo n'egikuba golemu ku bwereere.